bw'olemera ku buwangwa, bw'olemera ku shiriki, oli wa muliro. Nze simanyi yaze mu ddalasa eno nga tannatonnyesa kuziga. Nze simumanyiiyo bw'aba yawanika omukono ng'eziga terinava mu maaso ge kutonnya ku ttaka. Lwaki bannange shiriki ng'atumazeewo? Kyekiri mu bakadde bafumbi, obimanyi naawe, obimanyi ebiri ku maama wo. Bawalabo omanyi bye baliko, bali mu kuloga mbu anyeze obufumbo. Lwaki ne maama bwe yakola? Astaghfirullah. Ate seeka kyebanja atukutudde kasita tubiwulidde kyenkanyi. Kyebayita Allah kuteeka mu muliro nasiringawo nga tajja kujjayo. Bannange abagezi bakitya, kitegeeza kiseeka kyebanja tusomesezza.